Tosinika binnyo, omanye abantu bakula, mukyala ya tonsinikirako binnyo embwa eno. N'omubuuza, wafumbirwa mbwa? Nti we namufumbirirwa yali muntu ng'akwatako mu nsawo, naye kati yafuuka mbwa, eronda bulonzi, tekola ki. Mwali musanzeeko ku mbwa esuula? Eronda bulonzi, kati yafuuka ki? Mbwa. N'omusaasira okubeera n'embwa mu nju. Abamu babayita mirambo. Omulambo guno n'ogamba, "Ah, ng'oli mugumu, mulambo gw'osula nagwawo nga ddala gwakola ki gwalina." Ago nno ge maka mwe tukuliza abaana ennaku zino. Bassebo ne bannyabo, obumu mu maka bukole ki? Bukomewo. N'omwana omuwala bw'anaakula ng'awulira maama avuma taata, ng'alaba omulenzi alaba taata asamba maama, naye bw'anaafuna kyajja okukola. Bayibuli egamba nti omwana kyakola akirabira ku muzadde. N'olwekyo, bassebo ne bannyabo, obumu bukomewo mu maka. Emirimu kati nagyo, ssebo, abamu mbu ginywera lwa buti. Father abadde ayogera wano ku mukulu w'essomero, mbu baginyweza lw'ebyo. Kyenkuba bw'eri kikuluggusa, olikola ki? Lwaki munno omukyawa olw'ebintu by'ensi ebiriwo leero, naye enkya tebikola ki? Eyalina nnyini wano akyaliwo, ffe tubuukirabuukira mu luggya lwe, ye takyakola ki? Naawe naasala munno obulago, awalana munno olw'ekibanja. Naawe ebibyo bwe bigenda okugenda bityo, era bwe bijja okuba. Beera bumu ne munno, tomuwalana lwakantu katakola ki, kataliimu. Era nekireese ekanisa n'enkereja okubeera wano nga kuza okubasabira. Tubanywesa mu bigambo ebyo bye muwulidde, okusinga mubeere bumu. Bayibuli erimu ebigambo bingi, naye erimu ebigambo ebyokugamba nti ddamu amaanyi, gumaki era amaanyi kiraba munobanga kiganye, soma Bayibuli. Obanga bikulemye, yita omuntu amanyi okusoma Bayibuli akusomera ekitundu kyoyagala. Bajja kubatuuka, naye mubeere bagumu. Singa bano basalawo mu lujja lwe tutwale nga tuli wano, naye twalibadde nga tuyimidde omuyembe eri. Naye muddemu amaanyi, mugume ki. Tubakwasa mu linnya Kitaffe n'ery'Omwana n'ery'Omwoyo Omutukuvu. Katonda waffe omulungi, Taata ekisa, walonda abazaana bo n'abaddu bo okuddira mu bigere bannaffe abawummula. Taata, obakwasiza Bayibuli zino, ebigambo ebyokwogera. Mwoyo Katonda waffe, obawa amaanyi, obawa amagezi, obawa okutegeera, obawa obuwanguzi. Abaana n'abazzukulu bategeere nti bano be bamaama, bano be bataata, bano be basenga. Baje nga basanyuka, balemenga okukaaba, balemenga ate Katonda waffe okula ebigambo birala ya Katonda waffe. Naye Mukama, tubisabye nga twesiga erinnya lyeryo, kubanga Katonda waffe ogambye nti kibe kirungi abooluganda kubanga bali wamu. Kale tukusabye, Mukama, obituwe byonna mu linnya Omwana Yesu Kristo Mukama waffe.